Kitufu kiri nti togenda kukozesa mmengo kukuba His Excellency Bobi Wine. Tekigenda kusoboka. Kati olinga agamba nti nno Bobi Wine ye yalagira abaali mu lukiiko olwasatu mu olumu bakutegeeze nti balina ennyonta ey'okulaba ku Ssaabasajja Kabaka. Bade mbuuza ngeri Ssaabasajja gy'ali omulwadde eyo n'agenda eyo. Kati ffe abeesobola tetuyinza kugenda kumulabako. Oboolyawo ne tumutwalyayo n'akalagala akaganda akayinza okukola. Olinga atugamba nti Bobi Wine ye yalagira Oweekitiibwa Nabbosa Ssebuggwawo akwate abataka abatwala wa Pulezidenti Museveni okusaba transport ebatwale Namibia okulaba ku Ssaabasajja Kabaka. Abataka bano nga balumwa kubanga Ssaabasajja ye ssentebe waabwe. Ati ssentebe bw'alwala ate era abantu ffe ng'abazzukulu tulina kubuuza bo. Oyo propaganda gwe muleeta abaana b'omulembe guno twamubuuka dda. Kwa singa ogamba yabalagira obeera ng'agamba nti olukiiko lw'emmengo lwonna yalulagira kubanga baali basaba era engalo waziwulira nga zivuga nga ziraga nti omusajja akonye ku nsonga bonna balina ennyonta y'okulaba Ssaabasajja Kabaka. Abataka bonna babalaba nga basituse oba balina kigendererwa kye tumanyi naye ensonga yaabwe yali nti baali baagala genda Namibia kulaba Ssaabasajja Kabaka. Katebanga tebeesize gwakuuma ddamula gw'oveeyo eri otandika okulumba ebyobufuzi togatta byabufuzi mu mmengo kubanga endagaano zaakolebwa. Naawe ozimanyi kuba oli musajja muyivu nnyo. Leka ebintu byeno bireke eno togenda kukuba nnuupu ng'oyitira mmengo. Katikkiro tukubuulidde goge mazima ab'omulembe guno tuli babuufu. Olaba n'abanji baleese ebisiyaga nga weapon byaggwa kubanga Uganda balaba nti yes tewali muntu yeetaaga bisiyaga tewali abyagala naye ate ebisiyaga si ebiri mu kuguza eddagala malwaliro si eri mu kukola enguudo embi si eri mu kutta abantu si eri malidde abantu mu kkomera ne bagamba ensonga tugire nga tugirese. So gwe wenna ayagala okufoominga ensonga y'okuba Bobi Wine nga nnafu sooka weetereezi kuba kati Miss Katikkiro Oweekitiibwa olina kusinziira mu lukiiko lwo kole luze nga lusaba tulina ennyota y'okulaba Ssaabasajja Kabaka abataka wabalabye. Kati nga tunona Bobi Wine nti yabanja waali badde otandikira mu lukiiko lwo lw'oyimiriramu okwanja ensonga. Ffe tukuwa ekitiibwa abamu tetuvuola bakulembeze ne kasita onoova mu layini yo naffe ogenda kutugatta ku baholiganzi. Katikkiro weesonyiwa okulumba Bobi Wine. Bw'oba wasalawo nti mmengo teyeetabamu byabufuzi bya ggwanga beera gy'oli ne Bobi Wine muleke mu politics we. Ebyo ebigambo bya bannayuganda abaagala ennyo Obuganda kyokka atera nga baagala ne Kyagulanyi Robert Center mu ng'omuntu bagezaako okulabula Katikkiro Charles Peter Mayiga. Eggulo yakozesezza olulimi ng'alumba Bobi Wine direct. Bobi Wine atavangayo okwogera ku nsonga za Kabaka naye yagambye nti bagezaako okuttattana erinnya lya Kabaka. Naye nga ne Bobi Wine ensi gw'etamanyi baamukwatira ku kisaawe abawagizi be ne bakyakyala. W'olabira ebintu bino nga bituusaawo omanya nti Katikkiro alabika ayagala kujja mu politics direct. Wabula abawagizi ba Buganda nga bajagala nnyo ku mutima ate era nga baagala nnyo ne Bobi Wine bwe bati bwe bagezezaako okumwanukula ku nsonga zino nga bamulabula nti Bobi Wine amulabe bulabi amuleke ebyobufuzi bye ne Katikkiro waffe omulungi naye asigale emmengo nga addukanya emirimu gya Ssaabasajja. Propaganda gwe muleeta abaana b'omulembe guno twamubuuka dda. Kwa singa ogamba yabalagira obeera ng'agamba nti olukiiko lw'emmengo lwonna yalulagira kubanga baali basaba era engalo waziwulira nga zivuga nga ziraga nti omusajja akonye ku nsonga bonna balina ennyonta y'okulaba Ssaabasajja Kabaka. Abataka bonna babalaba nga basituse oba balina kigendererwa kye tumanyi naye ensonga yaabwe yali nti baali baagala genda Namibia kulaba Ssaabasajja Kabaka. Katebanga tebeesize gwakuuma ddamula gw'oveeyo eri otandika okulumba ebyobufuzi togatta byabufuzi mu mmengo kubanga endagaano zaakolebwa. Naawe ozimanyi kuba oli musajja muyivu nnyo. Leka ebintu byeno bireke eno togenda kukuba nnuupu ng'oyitira mmengo. Katikkiro tukubuulidde goge mazima ab'omulembe guno tuli babuufu. Olaba n'abanji baleese ebisiyaga nga weapon byaggwa kubanga Uganda balaba nti yes tewali muntu yeetaaga bisiyaga
tuwali ya biyagala na yate ebisi ya gasiye mirimu kubuza edagala maruwalidu. Siye limu kukole ngude mbi. Siye limu kutavantu. Siye limu kutavantu mukomera. Nibagamba, nchonga tujire nga tujire se. So gwe na ya galo kufomi nge nchonga yukuwa babu wa ini inga nafu. So kawete lezi. Kupakati mizikati kilo wejitiwa. Oina kusinzira mulu chikolo. Kole ilu zenga lusaba. Tuhine nyota yukulaba. Sawa sajia Kabaka. Abataka wabala vie. Katika nuna no mababu wa inti ya abanja. Wali badota nikea mulu chikolo loo imili damu. Okwanje nsonga. Fe, tukuwe chitiwa abamu tetufuwa lawa kule mbeze. Neka stono vamu laini yo. Nafo gena kutuga takuwa hooliganzi. Nawa takojabaga takuwa hooliganzi. Nawa chisa abanja Kabaka jabaga takuwa hooliganzi. Unuosi gazani vyo gendo kufuga. Kwa miengo luchiko. Katikiro, uwe chitiwa. Damu laini yo. Amanya ambela jao desmibili yanga ulijo akwa gaza vyo magaliza.